Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mutima gwange munda kukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nywa nze sebaka nyabo. Reception yadde nnungi nnyo, decoration yabadde eraga nti ddala omukolo guno gwa bbeeyi bakozesa white, green ne red. Ku mmeeza ne bateekako fruits n'ebyokunywa eby'enjawulo n'ebimuli ate nga bwe kyatuuse ku bridal tent nayo yanyumya ddala. Oba abagole be bagenda okutuula wabadde olaba essente nnyingi ennyo eziteerebbwa mu mukolo guno. Sanyu buli wootunula abantu basanyufu asaana atendwe kyetwali twagaliza embazzi mulabe awuwa bwakitukoledde eno mbaga sinnigiina nti buyinza okukyenca n'endibwamu ab'ennugu ensalwa n'evitwa mufune binyoonya mugende mwetuge era bw'oba kikolokota kikuli ku mimiro kikusiirira kikolole kubanga ojja kwetuga tekikyavaawo embaga ya leero. Amiina. Yakolebwa mu kizigo kyennyini ekyasenga kola nnama era nga kwegamba buli yagiriddeko yawadde alya omukisa. Mazima omuntu ante Katonda ng'esswala bwetuuka n'asaala aba muzibu okumwewanikako kuba ne bw'ologa biseera by'omala ogedde bingi ebiremesa naye awuwa byonna n'afiisa ono si kawundo kakubye eddirisa wabula mbaga y'aba bamyamyasa saidi wano njagala obugalo n'akaluulwako obuwanguzi mu abaana baawana b'omuntu njagala musanyuke musaakaanye ennyo. Amiina. Mungu nga mugagga. Amiina. Sakisuubira nze. Amiina. Bati abagole batuuse era nga bandi ye yasoose okubakulembera ne basala akaggwa akabadde kalaga nti kati batandise obulamu obujja anti kati bali omwami n'omukyala basakkalubega. Nyumirwa byonna ebyagenze maaso ku mukolo guno kubanga kyabadde kirungi ddala. Omulundi gumu mulinya akagero benga atagenderedde
mwebale nnyo abawalabanga okuva mu Jolibo agamba kyalina okumpi nessenga w'abaana bagiyita kula namahabo yeri mu kintu abaana b'emityano mwebale tuzaalira olwana olulenzi
kaseera kano mukwano gamba tusobola kumaliza program nga tetulese kye bayita wedding album yaffe kati kutuuseko bani abatuleetedde ebifaananyi wabula nga nkugamba nti City Bridals yayambaza senga kulandama. Cause my love is true. I don't need no one cause I want you. And I want you to know. Sharita nze bampita Nayigaga Zakia. Omwami wange yajja n'akyala, omwami wange bamuyita Tenywa Badru, yajja n'akyala mu bazadde bange ennaku z'omwezi nga 13 Ogwokutaano. Bambi nali musanyufu nnyo, neeyanziza nnyabo neeyanze. You me fighter, fighter, fighter. Akakubaita, baita, baita. Wakuma every day and night. If you're the coach, me a the lighter. Boy, tell me why you so clever. Hold me now your arms. Engati mukwano nga bwogiraba najije wa mukwano gwange Kato Cell Center. Mukwano lulina kulagaza abagole ate nezine ziri simple ng'oli eyo nga gwe munange gwe twamanyira nga toza kakondo ate oli mugole munaye tekikakatikako kubeera nti oyambala nga toya kakondo ku mukolo gwo waliwo yajambala n'agwa katozo nenga tazina eno ya wedge kali simple okambala ng'oli mugole ng'oyambuseemu katono ne ate ng'oli comfortable. Kato Cell Center zina ali ku Skylight Shopping Arcade wali eri waggulu bw'oba tosobodde mufuna osobola okunkubira essimu n'enkulagirirayo nenga Maria's Bridal yanyamaza Gomesi ku Long Street wali eri ku Zai Plaza level 2 room 4 ate ng'omukyala ateekesete mu programu eno ye Maggie bamuyita City Bridals Kamukamu Plaza Quinte Road. Katugende mu Bulango tukamanye omukolo omulala. Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze seebaka nyabo